Muli mtia abalonji ave komede ku Ugandan lifestyle nga urunakura kusatu. Tubandiza nyumu programu ya fe kalondozi reloaded jebya gweda. Mwikisela cha fe cha analysis okola review kunsonga ezimu zetuwa tulina. Iranga bulijoo basaja wange wabeda uku gadi kukonone kudyo. Iranga sina wagenda wala nyo njakubeda mna chema lila nyo okubanga tibana bakolachi babo zako. This time round ya kawalukata niki deonu. Nje njaga deno. Ngeri njaga gani sija kugana kuagala kuna ye. Abalimba lifestyle abalungi. Mbebaza bwebaza. Mbulimba nga mtezo kukutu. Manyi mchalo na tena na menya manya. Wajibenda benda ba. Manyi mtelo kuita yoni nda wa. Minamba natunga walino mkwanu kwa lifestyle. Nemwe walichimuko la chabei. Subscribinga batana wako subscribinga. Na hatela nekundi Penebo News. Muiteyo. I'm subscribing to Mukutu Ogo, Mujapo Mukola Chamanyo. Ze Salina Sif, Kubanga Temple Zuvalero, and Negase Kumcharono, Kubanga Tubakon Songa, Ze Tutanya, Ate Wanawai. All right. Mamina Sif Mukozachim, my only decorator, Sawin Kanzuke, one. Nangi, and be happy of Kuwako Ugandan lifestyle. I'll not go earlier on the tree toward the end of this month. That January had the Setosan Chicken is an aye. Kola na mine. Ala tusaba bagobeze bona ba Ugandan lifestyle abyatinga subscribing ku channel ya Dependable News Africa tugama uli ga bya kurembeze singa ga bya bulamu bya njigize ibuzo byakomyeo byonna ibikata ko social life na political life byonna tugatambulira mu mauli ga se kamere ze Mahadi Mutebi okay, Mahad is very happy to be with me. By the way, Kubu Zama Katono performance this year, what date up your Pero hii, of course, watu wana mituwa ya jisi kwa mkaga mwa mkaga. Na yawa kuna fasi kwezi wade mituwa lwa mkaga. So, utama tinamba tina wakuwela. Masuka district wafe jemba. Msuna kasi ngonja yunga mwenche gafunye fasi kwezi. So, performance ya Pero, ya UP schools, HR very down. Not because tuwama inche bakola, ni waliwo negligence. Because ati wogena mwa qualified personnel. UP number teacher very qualified. Anaka pwe vitika wana teacher wa senior for senior, senior tega isa habana. So wali wovu gayavu, masunonga government, performance yewa denunji, nyinga wako zobu lunji. Kwa situwa niza mungu sene pia jiva genze mwenye secondary life. Okay. Yeah. District chair za sinze. Okay, ya sinze number one, number two. Yada Kampala ni wakiso? Kwa situ Kampala wako Mwanjo, Mukono, Mbarara. Nga tevichu kanyo chili yao. Aba wala naba linzi, bani ya ba wale vizaba. Awa linzaba dewa gulu. Hey. And they performed it better this time. Wanange, my fellow girls, pull up your socks. Kuhanga, wana ichindu wa chitu tuwala ko. Okay, nanga mnanga tibava Dependable News Africa. Katuwe mbanga mbaisi zake, mbasi baise konyo awla hivwa kalondozi. Reloaded. Saa wendo mnange, jaga lokuwe bazanyo ndo kuwa kulitayo mshu ya feri. Ya guwa mwana mnenzi Shakira Franka. Na ye this time round, chetule seba nange. Hajati, haji, ate Irene, everywhere with your mbanyo mizachi. Nafuna story. Abachara babili bajaba noja. Maria Munangi, gwenye tutasamwene nsonga. Ante ate chichio gubade. Tuagala kumanya. Aje bime nsonga ze wakata zichatu kilidabulonji. Ze kisengete zichatu kilidabulonji. Fumbi yote vichatu kilidabulonji. Ndoza bonju kila boi ntio oba osobola kulachi. Osobola kuntekira ntio buzibuchi haja ranyo mudiro. Itugambo kino kyo kizibu yes alabika ine songe kola chi Emirisa Mudiro either bela kusimu n'abantu abalala kitegeza afuna yo chi namba 3 namba 2 na Jawatia namba 2 ajamu bulamu bwapa nga bamaze okutegeragana namba 1 nti munange waliwo bimbe bitagenda byota tukiza bulungi naye mu bulungi mbadde nkusaba funde omukyalo w'okubiri nti leto jja kukutire wabali mujjona obusobozo bate buliwo ennyumba nchi nene emala. Okay, abachara babo bazze onazadde abawala anti haja yagala mwana mulenzi. Omulenzi oyo yalibuto tetuna okumanya balwani. Omukozi waka yingiddewo. Tulaba ate haji mukwewunzika omukunoonyereza n'onyizenyo haji n'omukozi amwebereka. Kati nembuuza tulagawa. Gye tulaga si birungi, kyetusookera ddala. Ddala mu mbeera y'amaka gaabwe. Naye nze nagamba bantu oluusi embeera ze balaba oba engeri gye balamu ensonga zino ate nze nziramu mu ngeri y'enjawulo etya nti nga tetuna nga gye tuvudde yonna emboozi kuba nagezaako okuba nga njekenneenya gye tuvudde yonna mukyala akoma okuzaala bamukomye okuzaala nti togenda kudda mu kuzaala baleeta omukyala omulala asobola okuba ng'akola ki
ebyo dna biri fine ava machi zo gamati kwale tamunjwemu nayo baba chikanya ku tsoke bajeja fi bawangalira mayumba nyumbe mu nenga bakanya atira still nabano bali bakola chi bategera gana naye chinso ko baninya ko bo babiri gasina bana kutuka ku haji ngasina kutuka kumuwala Irene bo babiri chinso ko baninya ko ira chinso ko kuba nafuya nacho nti ebisele bisinga abakyala tunafuwa actually twenafuya mwe abakyala nizo kweteka abakyala mwe abakyala mwe nafuya mukwenafuya oko ne kubaletera ebizibu ebyenjawulo kati njagala ombulire enjune weba ya bisenge 12 mulimu abakyala babiri muli balamu tekuli mulema abana bimuina sibanji babiri nali mu lutata nakola ki just abana babiri muli abakyala babiri abalamu bulungi abatali ko wali mu batali ko ki no ngamba nti emirimo mingi bakyala bahaji mulete mulete omukozi ewaka ayambe ko kumirimo cyeje girimi abantu abamwe ati bale biko kuwanga bayine emirimo giba kubasaje na dalo na ina abana ngatasaba kubale kiri no muzito mirimo ki mirimo ki ngati bwo mirimo giba kabana kuza kubafumbira kuri acho kono muzito yugira abantu abazito cyo bayina kwa lukana nyo ebe ya boye echo njagala soke tukijeu chegamenti abachara twa inafuya ne tutamanya biki bigena kuva mu kwa inafuya osanga umuchara housewife ne sangizimu housewife na ye mbwa housewife asiba waka aina kana kamwe bakumeka basula mu rumu zimeka bili nenga balina omukozi obontegera kati omukozi oyo webuza ajja kukola ki housewife aina kana kamu obabu bili bosolo emirimu gyosolo kola within 2 hours or 3 hours niji bangaji kozeki ati kati olusi mulimu abakyalanga bakola tajja kuleka kana kyo babwana bwe bili busigala au matwali alabirira yes nkugambye nti osanga housewife housewife abata kola yes nti ali wakatu de ali ndaza kameza nakola chi naye ino mukozi nti amuyamba ko milimu simulwadde kati obo bunafu kwe gama nti obubera ombachala bo bachira banga advantage tya omwami asolo okusasula omukozi omwami asolo tulekere mmere tumala no mukozi na chi nakwesa advantage eyo nti kande to mukozi akole chi akole waka sagala ganti omwami mutufu chakola kubanga lenzo gama kati onja driving atwa ganti omwami muchi mutufu no naye obunafu bw'abakyala okwenafu kwega okwesasira ennyo okuyitiridde aga naye sina goza bika naye sina goza ngwe kati atulo omulimu gwe wakaguba ki obontegeera omulimu gwe wakago kale sigama nti oli mukozi nti olina muna okufana emirimu nedda naye omuntu obuvunaanyizibwa kiki ekikuleesa omukozi kati abakyala ababiri ewaka kiki ekibaleesa omukozi tebakola mbo omukozi akole ki abayambeko emirimu haji alise sente azirese batusese bagamba mbu tebakyaziraba oba okitegeera naye ng'ensonga alina okusasula omukozi alina okulekeeza waka balye bonna oba okitegeera nti sigamba nti kibi kyaba akoze no kubanga sigamba nti abali waka balina kufa mirimu naye abakyala okwesasira okwo okuyitidde n'obunafu bugenda baleetera ebizibu ebyenjawulo so kati ekyo kyensooka okunenya bakyala bakulu bano bombi bahajati jalia ne Aisha yes nensooka nemba nenya ekyo kakati ebirala kwebijja okujira haji na aine ebibye n'omukozi nga tonabakutuuka ye wa haji njagala mbuze mukulu mahadi nti munagenze ebiseera ebisinga mpulanya abasajja nga bagamba nze bwembeera n'abakazi oba babiri basatu the moment wendabira nga bakwatagana we papa mbakyawa lwaki nende ebiseera ebisinga obungi ano kati bafuna komunikozi kati okuya stori zintu omusajja abadde atambula omugaga bwati naye n'atadda bitiro bila we bitu. So bantu bali contradicting tuwasa kufuna common cause elim against one. Esonga lwacho no museni ya fi Uganda wetuli. Twitwa imuzi nyingi jata no mukaga. Kizivu feno cause echi twechi liechi. That's why he says ina tribes zipidi wuli and bena genocide na bichebi. Leo lunyiga nga akola chi kasu musajja atya nnyo. Wachana no webegatta. Nira baba no tulabanga batambule wamu bagenze muduwa bagenze bonna bebe so, kati olaba mu story ya kujuliliza kadoto tuno mudini na Ibrahim omanyi utaja jawaba kiriza ina ko mchara we sala sala ngo mana ya abuze ikinyini ya mulagira afu no muchi omuchara wo kuweta hajala
nazaala omaddeyi vetu ayina esaawa yamala nazaala enjogi y'abaana bakyama ate esaawa yafunamuku bujja n'agoba ne Hajar ewaka kugenda ameka obutale k'okubeera waawo bife katono mu histori w'obusiraamu n'eddiini naye baana ate bo balaga nti bakwatagana so bakyala bombi bafamiri za ddiini kyemmanyi kumuntu nga teyakulya mu ddiini simu tugenza okaganja ngombere mu nyumba y'emu mu especially ku mulembe guno bajjajja baffe kyali kyangu naye nga jajja ongera abakyali baali banabo nabakulya mu nyumba emu naye mu bakyaliwo dde yafa 1982 naye tebagenda nga bakyaliwo naye sookera ddala asooka soba nga yaleete bokkola naye n'abasajja abamu bayitayo bandikomi batya fanya soba nga bomuwala yamukuba naye ate otuwa okuba nga ayendeyamu nyumba bennyini muli bahajeti bakulu bali ababiri kiba kigoyinza beyond the line kyokizo bagaaniwaba nga balina obunafu bwabwe mu kubaleeta n'abakolako emirimu atiisa ebadde akituma ku maduuka ekyana kibaana akisanga eyo naye waka kitegeeza wano wenyininnyini aba ateekawo embeera egy'okuvaamu madda oba kitegeera kuba omulabe bamutegeera obuyinzi buyita mu madda ekyesinga obungi by'owulira nti omuntu bamukubiddeyo mu kisenyi basanzeyo omutega bamutemye tuyinza kutegeera ye afudde yabamanyi ekituufu nayagala muka musajja sajja kwekiriza kunanjako omutwe abamutegawo amabanja mu balina bamunako empalana so awo Hajar munenyeza ddala oba ddi yali tempted yaliko that is ky'obwenzi mu mbeera erisimatika nga mbibwe ntyo naye mu nnyumba omuli bakyala bakulu bamba omuwala yabuteeka mu matigga n'obwe bwennyini ate ku bakyala basa ekintu eki ekimu so bwali bulabe bw'amaanyi kitokizo bagaana so buli zina gye zibeerawo mu bwenzi akyala baba calprid ese bisinga obungi kati njagala kumanya guno omuze abakyala baagujjawa nze munnange sijja kusobola kuzaala mwana mulenzi oba ngezeza ku kiganye tufune omulala ko si kati jjo nabutaba bugumiikiriza no kati omanyi waliwo ekintu kye bayita ndoza omuntu okwebulira nga ayina omusango ebiseera ebisinga twesanga abakyala nga wazaala abaana bawala bokka kye bayita burden of guilt yes kugawulira nga gulinga ogukusinga abantu bakiina nnyo naye nga ekyamazima tewali muntu ayina nature oba amanya nnekya ye munda weefaanana tomanya ddi lwogenda kuzaala mwana muwala tomanya ddi lwogenda kuzaala mwana mulenzi nyina actually sijaga nti mukwano gwange sheehi wange omu yazaala abaana abawala ndoza baali bana owookutaano yali omulenzi naye nga abazaala mukyala atya nti yateekawo obugumiikiriza wasabaani katonda n'ateekawo obugumiikiriza wasaba allah paka weyafuna omwana omulenzi ate ndoza ne gweyazako embaseera bidde yali muki mulenzi so nti oluusi abantu tugwamu essuubi ne tuba nga tetukyali bagumiikiriza ku nsonga z'abaana naye nga tukimanyi bulungi nnyo kino abantu abasinga bakiraba mu ngeri ndala naye katonda omwana gwakuwadde yabeera omwana katonda omwana gwakuwadde weebaze mwebaze ntwebale kumumpa ozeeko esaala egamba ntino si njagalayo n'ekyo ntere obulungi mu mwana ono gwokozeeki gwompadde gwoba onkola ki gwoba onnongooseza gwoba ontiramu obulungi gwakuwadde waba muwala asobola okufulira ow'enjawulo n'abeera omwana omulungi paka nga teweegomba na kufuna mwana muki mulenzi naye njagala otunulire mu ggwanga mwe tutambulira ne mu nsi zonna banange mwe gye muwangaalira yonna bameka balaba ku street nga baana balenzi nga bali ku street kubyamu akafaananyi nga yewuwo gwewakeera enkya n'oyayayanira banna njagala omulenzi njagala obuzi nga yali ku street yatayaya bameka ababbi be bakeera nga batigomya bayiribya bookya bakutte basibye basajja be basinga mu makomera watyanga mwana wo mulenzi gwewakeera enkya n'okola ki bameka abayeekera bameka abatuju bameka abatugumbuzi abanywi b'enjaga bamafuta mbala ku street so omwana katonda ye bameka abawala abali mu butuufu mbufumba obutukuvu obulungi nga bakwegombesa akyaliwo n'olaba nga mutuufu akyadde mwana bameka baminisita abakyala bameka bmps bameka abasomesa bananyini masomero bameka ba engineers nga bawala oba okitegeera nti omwana katonda gwakuwadde gwe bosaba nti allah omumpadde weebale munteremu obulungi bwonna bwemwagalamu muwala bwaba mulenzi alhamdulillah saba nti allah omumpadde mulenzi naye munteremu obulungi bameka abawala babazadde olinga azaala balenzi ayayanira funa muwala n'azaala malaaya bameka bamalaaya kuko bameka abakyala batalina makulu abalalu
bamikaba lya unga nazala na afa bamikaba fa nenga wayayanira funa mu bufunze tubere baguminkiriza tusime cyo tunacyaba koze iki cyabatwade uru rugezi gezi urukuba muzeza dabana basatu bawala simaya kampuni muna gazabale bana abakaza baleta obutijjo njagala musika na afuka musika ati namu abasajja abatukijjeho amutusaba abana abalenzi gaabantu baluba omanyi kyo banayi muwala wana musala nga muwala what next ngafuna namba nya ngafuna namba nya nga naye afuna azalo muwala ngafuna namba 5 nga naye azalo muwala ngafuna namba 6 wamaliriza nga akola biri bya seka kati kati mbelezo bale tuleke kuboza uboza ndo mwana wo saba katonda siba necho chakuwadde wamalo kusiba Allah atugamba manyeze saka nyo kupayingize naye ati cheta cheta true katonda atugamba anti musime nebyo bitono byemba wadde njabonge katunda solo kusimisa noyo mwala kwa kuwadde no omulaga anti musimye no musaba anti muntererize katunda tumacha agenda mufuula mu future ne wabata kimufudde asolo mu omwami agenda okufuuka te future iyo kwa muzala kasitobanga wabukiriza noga mati yes katunda gumba de mnongo seze gomanyi okay kakati mkulu mahadi wabwala bunonga buitiriza nyaka janja mchala ajo mbwat haji wange haji chichu wala bwe panka nyo baba kwanye olubanyuma si bwalo boka ne wodasate obera omuntu asukumyo ka staff room wala ina tutimbu chimu necha abachala that's why service ngo bunji kuba mu mwa chi boss na kwano mchala imesaje bukuje ko kubaje bamingi obo chite kuba bamera ah imesaje okugoba nga bazo kuganza njiba kucenda ku buli chikumi kwa bigendo okudyo mukazi ye necha tasaba gumi tasaba kulaga anti bamwenza bamukwa ko bwenzi na chigira kumusaje asubanga wali tajana nyumya na wakola bichi na niba meeting na kwa labula ninga anacha atukiriza saba cha chimu necha yamu si changu ya musaje kasako loji bika ati haji yakola suri ya amanyi muchatu fa mukola kwa bwenzi atate ka bombelela ganti akola chi wa amanyi chi chiba chiba pika ati abasi ya sako ne ngeza ko kogana no mwane mugamba kati kulowoza haji agenda kuleka bantu bahaje tibe agenda nawe Irene wabo musaje wabaganza musaje wabaganza omukaza ne bigambo byakozesa okay ninga 80% abera alimba mu bufunze abasije mu abasingo tumezaga amapa ati omuya mugamba yakoze imbere nyumba esingane yabano what do you expect from the girl kuwe wanika of course ninga tese sinyu musaje wabaganza omukyala yinda 80% echabula mubali haji ya kizula of course bubera bulimba kati obulimba abasije bakozesa bwebulete omukyala gwabagamba naloboza nti wanjalo singa mwa abana gwabazina ibanga gwakoze bona sente gwato kubaya daka dinga tamukola chi tamujjawo nti bulimba abasije bwakozesa bwebulete omukyala kuloboza nti nza singa no bwo musaje byakoze okwa kya bulimba muri mukyala we kiwe so mwalo ndo sanga ajya kola chi ajya kumugoba ninge sese munye basaje batinya ino gamanti mukyala wanga abogodde wo muto kiwa bakulimba sese munye bayina cha yagala kalinga we jibunye cyangwa haje biva muna gamba na iko side ngane bachala bi onda mugoba yenyine bakibera ibisere bisinga so ibiri mu society ninga cha bachata ne cha yamu mukyala no teka kati kati shitono nyo bakwati na bawala tetumanya tetwetegereza na mbera gitulagamu ndikati uno Irene soko tunuli society mobira oli jalia ono Aisha nti Irene ndio agala kola chi kuyingira maka tetuganyo solo kuchuka na ye ate omuntu okuchusa kale wizo kuba okwagala kusoko kuchusa no ganti kansira muke kiberawo na ye bisele bisingo zitabe wizo kutagwera yo nga muntu yakola chi yazali ba mudini eyo solo kuchuka nene bituka maso ne bikalubiriza kubanga kwe Irene wo chimanyi tibali na kuwa saa otya erando zaye idea jaina yabano kubakola chi aya gamba alio ready na ali haji ndi ready atya wali omlala ja was like ah this girl ngali so determined kati manyaba wala baine embere ate by the way ne chilala echa haji kino nje chitwaleri abasajja we nakuzina nti emirembe gichukuka ntende ebisere bisinga abakyala babiranga mu mbeera eyo nga tebalina ttabu era ne bawangaala nga mwami waabwe gwe bafaako naye simanyi nyinza okuba sitambula nnyo naye atengezaako kuba ntambula ekyamazima naye ebitundu bye ntambuddeko ne babiba byalo nnyo kati bye tuyita ebyalo nti kyalo nnyo
ekyamazima okusanga abaki ng'oggyeko abakadde nti bo bakyebaakuliramu kyebaakola ki kyebamanyi naye okusanga abakyala nti bali babiri mu nju emu ensangi zino nange Mariamu waabwe sijja kwerinda sikisobola oba orisikinga bulamu olaba n'okumanya ekyalo gy'abeera nakyo kiki oba orisikinga bulamu nti gwe ogamba nti nteeka abakyala babiri mu nju emu ensangi zino nga toli wedda tokuze nabo wallahi ebinaddirira tonguuza ebinaddirira wakati wo nabo tokola ki era ekinaakutuukako kyonna gwe onaamanyi ebinakutuuka naye kino kibeere kyakwiga nti ensangi zino tekikyasoboka bisobola okuba byaliwo tukkiriziganye nti byaliwo wabula byaggwawo ensangi zino tekikyasoboka era njagala kutegeeza nti gwe alina essuubi erikikola onoonya either kusalibwako mutwe oba kukolebwa ekintu kyonna n'ebirala byonna biyinza okulowoozaako naye tekikyasoboka era temukikola bwe mujja kweretera obuzibu so nti ekyo omwami kye yakola kikyamu era kati nedi infact naye kuba okusomesa ddi bagamba nti funa abakazi ng'olina obusobozi busobozi butya osobola okubazimbira buli omu n'abeera ewuwe kale kuba kupangisa osobola okubapangisa buli omu n'abeera ewuwe osobola okubaliisa buli omu naaba nga asobola okulya kyalya nga kyabwenkanyi nti balya bulungi nabano balya bulungi then kola ki wasa naye ate era olina okumanya nti banaayi abakyala bonna ekyo kyamubutonde ne mubusiraamu bakyogerako ekyobujja nti waabanga mutuufu olaba waliwo akabenje akagenda okujja wakati waabwe baleke tobagatta ntikinagambye nti haji yaliraka ebala abakyala beyafuna mabamufabenga ziri konservativenange banange nabeewuunya dini yaliraka naye ab'omulembe guno kisooka ti obufumbo tekyali ekintu kyamanyo ngedda wekyali temuntu okubrekinga n'abavaayo tekyakola amawulire ngedda omukyala edda yavanga wa mama we ng'asiibudde ebyonna byasanga ewabbaawe wakyala basatu mu nyumba nafuka waakuna talidda mpozi nga kesi nnene eyakati jasikunaona buyumbi mukazi waddemba okudda ewaabwe notamugyayo naye kati haji yafuna abantu bali konservative bano bo baakuzibwa ate nebasomesa sikuzibwa basomesebwa eddiini ekyomuntu nga si musiraamu tasobola kigumiikiriza tebakikulimba musiraamu wadde ali conservative ninensonga tutandika sara eri muka Ibrahimu yavaako obujjawo buliwo kati ye kenyini yagamba bbaawe nti funa hausigala akole ki atuzaalire omwana afuna hajara hajara lwakubawo eddenzi ati sara nakolaki nabuba sokatibakama bange njagala nga tumbewumba eprogramu yaleero njagala okwebuuza okuba n'abakyala bano banange mbe omubogerako ki kana kati jjo ke baayita gwe oleka otya omukozi mu nnyumba mwena ne mwesiramba omugenda mukyalo mudduwa omu teyandisigadde omulala n'akuma omwami omulala n'agera n'omukozi at least nasembenadetatinagambye nti waliwo okwenafuya obugayaavu kwega abakyala bwe bateeka mu mbeera zaabwe kwega bakirabanga ekiri awe kya bulijjo naye sembereza omuzigo esigiri nti ebiseera ebisinga sikyogera nti nafuya basajja naye ebiseera ebisinga omwami n'omukyala bano nga si ba luganda okubeera nga beesemberedde nga tewali kibaziyiza nga tewali kibaziyiza bali mu nju we bayisinganya webabuuliza webakola biki okujjako nga lwekiriza Mariamu obaawo nga newakubadde nyinza okuba neegomba omuwala oyo omukozi sigamba nti bwekiba naye obaawo ekyamazima kiba kizibu nnyo actual newenfuna gapu olwolumu ngamba naye Mariamu wange osingaa naakolaki manansanga nenkyesonyiwaye bano abakazi nebasobolera omusajja bwe neoleka omukyala actual ndoza ne sabiti ewedde omukyala gwetwaliko ono yaleka mwannyina abamuganda we mu nju okumala ebbanga nga abeera ne bbaawe nti kiki kyoba weereetera si abasajja banafu abasajja twatoni wano tuli banafu emitima naye nammwe ate mukisusa nyo tetulina mitima gyegimu Mariamu kyenkuya mazima abasajja tuli banafu emitima lwaki mwesaasira nyo obadde otuvuma abakazi okwegayaza n'okwenakitegeezawolekerawo gapu entono ennyo okuserera kuba kwangu nyoogwekuuma weekuli era bangi abeguma naye ate n'abataguma baki kati toteekawo gaapu eyo egezesa muntu onaaguma togume lwaki oba ogiteekawo ekikati nga shooti ekyo singa si bulwadde bwajja singa n'abaana mu nsi bangi ku mbeera z'abasajja basinga obungi naye nti waliwo embeera eriwo ogenda otaba nnungi okitegeera naye singa tiwaliwo bulwadde abasajja basinga obungi
wafuna opportunity no mchali servicing obunji chimujia mongo chibera chiri chokizo bagala so waliwo bunafo kuleka wo mchala yeka ne bagenda ana musaji gambia yayogera anga basibula also saying that there's something wrong nechika bayi siganyo haji wabo obochitegera so yeah urangira uliriza ama tuno mumuleka ani simenya bichi njya kuma nyumba simenya ati no kupala pala nyoko of course ngabya yogera kale some so saying you can sense something yeah ne bika baje ati bali babanga nyoba wabo ngitwe musubira mu kicyamo Sagara mumanyi nze wenjogera ekintu. Nze nkola research ku bintu bingi. Abasajja kyenda mu mukaga ku kikumi. Nga gogwawo mwabo. Ati nkugira. Kyenda mukaga ku buli kikumi. Anabeera mu mbeera nga bamulese n'omukyala. Mu mbeera eya enclosed doors. Ngali mu indo n'omukyala. Anasigala ng'atengedde n'agamba siina kyenja kukola. Chenda mukaga kuchi, abana biba jokusigalawo. Kino njogera nga kuhulira. Nasifu banangire katumbe no runa kuwoyogedde kwebyo kuba nange njogera. Nanga ninabye ndi mwa baba nda. Benalese wa keyo. Tomanya wanga inzo kuba gwa muchenda mu mukaga. Njogera ndi mwa baba nera. No, kati ekikulu ekiriwo nti siga mati no buli mtu amalaga serera. Naye toteka uga kweyo ku. Toleka to ulegeza kulikuletira mtu kumgeza nti oserera toserera kuba ugenda kwesa anga serera atenga wijusa okitegera toleka uga tuumbe umbe tuve wanu banage bako kyobulirira abakazi na abasajja no kati etsogera dala kubachala ngawe twaso singa kugamba nti tuleke kugayala tuleke kwesa asira nyo oli mchala wa mwana omuba babiri oli housewife chichi echikuleso mukoze waka emirimu egyo sigamba nti giba oba toyita naye gezaako wakirifuna kuyambako emisana nga takola ki tasulawo anti awomisana awoviirawo nyinaava ku mulimu naye anaafuna agasonga kamuleeta ewaka abasajja nomumaita mmere obuzibu oba kitegedde naye ono gapu alina ki alina obudde bungi nnyo omukozi namulaba ekiro n'emisana abeera naye bantu batambude bakoze ki so olaba nti wabaawo okukemebwa wabaawo gapu erekeddwawo so nti abakyala tuleke kwesaasira nnyo tuleke kwenafuya nnyo woba olina obulwadde yes kifunira eddagala nti a kale akanfuna omuntu anamunyambako naye beera ng'ofaayo ekyokubiri nti tuleke woba olina omukozi ewaka kubanga si buli muntu nti ajja kusobola okubanga yeemalirira ewaka osobola okuba ng'olina abaana abawera osobola okuba ng'olina emirimu mingi osobola okuba n'ewaka nga wagazi ojja kwetaaga omuyambi njagala kati ate kati Mariam kankubuulire bano abantu abatera otugoberera wano ku lifestyle abasinga abamu bali maka g'abantu gye bakola true njagala bakakase obukwakkulizo bwabo ku bababa abakyala bo batujulira osemberera bannange bawamuwalabu wakati bino byenjogera bayinza okuba muyinza okugomba ddemu bibuusa busa bo bennyini basobola okubulira strictness ebeerawo wakati waabwe n'abaami kugamba n'abantu mu maka nti sigamba nti lwakuba nti boluusi babatulugunyamukko naye that tebalekaawo gaapu eyo nti newe kiba kiza omwami nga mutuufu alaze nti ye wa mululu nnyo era olaba nga kijja mu mbeera ndala nnyo so si kino eky'okuseerera obuseerezi nti they and then omuntu akole ki aseerere so nti tuleke kusembereza sigiri muliro tuteekawo gaapu ezo kati abaami baba mutuufu yagala kuwasa tokema kuba nti ku muzigo ogwo waliwo omukyalawo guno oguddako naye muki omuba nti bagamba simanyi bwira mukabe yayimba omwenzi omusiru yes enda kumpi ku muliro kati olesawo omukyala ku muzigo abakyala katonda yabatonda nga ne waba mukanyiza nti mutuufu kino ekibeere kyaffe wakati awa kiri kiri mu DNA yaabwe nti agenda kukiraga nze nkuuma ebyamaato tesemulisa bwe nkwana olabe ne mali tajja kumanya nga muntu atandisa okulaba embeera agaana mutuufu balwali kabali ki
There's something going on. Tebasobola kusigala nga bwe babadde. Era oli agala okulaga nti kati nze wendi. Nawe manya w'ogwa. Kati awo ekijja ggwe omanyi ekikola kiggwe. Ali wakati waabwe ggwe omanyi ekiddako. So nti tetuleeta risk ife abaami. Nti bw'oba oyagadde kugamba nti mukyala wakubiri nti naawe oluusi ekyaleeta bino byonna kubagatta. Lwaki obagatta? Okay. Bwe mba mukizaganya nti kale abeere eyo, abeere eri, nange nkole ki? Nange mbeere gye mbeera. So nti embeera eyo tugiggyewo. Mu bigambo kimu bibiri buulirira ba Irene abo. Abasajja beesomye n'abakazi na sifa abakoze. Irene kisookera ddala. Bw'okwaniwo omusajja ng'alina mukyala we. Otambulira mu kufaana dance society zaffe n'abakola. Bakwati societies ze tulimu. Sinza fezo kazoka. Na ngadi ya process asobola okumbula eyo gye bali ba Eva wa Yesu. Bana bangi. Bakwati societies. Owe nsezi kuzinga ku Bulaaya. Omukazi asobola divorce ne baawukana n'ogera omuntu ogw'ofunye. Okay. Ezo nsezi eza moving afumu. Naye bw'oyogera bwa Bakwati society. Mutakiza mu violence wa chaima bimusiye mabega. So oyagala amuko omusajja yenna. Then isokea dala basajja bali kibatira okwekwasa. Woshi okugamba nti buli kesi ebeerawo nga ya bwenzi omukyala bakalopulate yani haja so okugamba nti omuwala yankema okitegeera so gojjawuza kesi eza ba house meeting nga bagaddwa boosi kasaba kukota manyi kyagamba kesi byanga butawe of course ekiwala kyankema kisanga ku buliri bwange naye nga kenyini yakisoko ekiko kisoose kwobugambo so nabo balina okwewa ekitiibwa okola house meeting si musango nati kiswaza okitegeera kuba bamukozi wo nga muna president muna okuyita muna okola biki so n'abasajja alina okwewa ekitiibwa teribaamu teriba birungi oba okitegeera a respect evaawo teyaddamu kuwa kitiibwa famire ogita mentaly yonna ba psycho gye tojja ti nga tekyali bulungi athen abakyala abamu ma housewife emirembe gyo mingi sijja gamba oba ki nenye bamanyi abatafumba naye gamba nti sikwata engabo zange tezikwata mu matooke nga kula mmere kulesoba ti ninga ali married nti ninga ekireeseewo ekyo n'omusajja aba aliwero with it oba okitegeera ovudde ku campus n'omuwala gy'omugye kati nga tukuya tya munne oba okitegeera kyekireesewo embeera eyo titukwidde mu life y'emu naye bali abidde abawuliramu omusajja jyanga mukyala we mu kyalo n'agenda mu kibuga nga tumye nti agenze kukola ki naye from campus mugwadiritinze babiri mutandise mwenna obulamu naye omuwala agamba nti sijja kufumba lwaki oyinza mugambako gwe ebbaawe oba okitegeera osanga omuwala wano abatera okola mu office abafuna emirimu emirungi n'omuwasa ki ogenda omugamba onoosa kusinga salary so kati bye bakyala tokola ebintu ebifaananako bwe bityo sikwata matooke nze sikola biki osigala nakola buli kimu naye ng'ate ekitiibwa ky'omukyala kiba kivuddewo osigaza tayito niye waliwo okwetiriza omukyala ezibeera mu maka zibatagoberezaki zoba togobereza bannange abaami bano mbagala nnyo kuba babba ensonga bagivuga up to home they drive the point home kwegamba naawe abeera eyo nobanga okozeeki ng'otegedde njagadde nnyo nasifu kyagambye nti bannange tunuli abawalabu bano ku basajja baabwe teri mwana ali kata Jordan Saudi Arabia ezi nsi ezo ez'abawalabu asobola kugamba nti nze even at a single day nanyumyako ne boss wange awo mpozi nga ne boss omukyala waali okitegeera so abakyala tetusembereza nnyo muzigo gusigiri tubeere strict nnyo eri abaami baffe ate let us take on responsibilities oyina omwana omuto okola kiki ekikuleesa omukozi abakyala nasifa kyogedde bannange twegera okola ki okwenafuya ate mwe ba Irene bambi mwebirire muba omanyi ozze kukola by'olina kukola tokola byonna ate obozze mbumbu okubeera house girl housemaid nani munange koma kubaana na mukama w'omukazi omusajja mwesonyiwe wabula ate mwe basajja bannange mwewa ebitiibwa bambi w'ogyokoma okwana omuwala ali kumpi ne mukazi wo awo oba omazeemu omukazi wo ekitiibwa kuba natunya Irene engeri gye yeeyiwanikamu balabe bonna bakadde labe ebigoye byebambala agi ekyabulamu boy alaba mu nze mwe abasajja mwe abavuddeko embeera n'ebiseera ebisinga nze nkibagamba nnyo kozi oba tokwanye Irene agenda kumanyirira wa Jaria oba Aisha okitegeera so ebiseera ebisinga ebintu bino bibaawo bannange nze abasajja munansonyi wakazi tokano okola ki okukabatuuzaako mugenda muzunga nkwagala nnyo osinga ne bali ngenda kuzimbira kino kali kwegamba omuwala n'akwepimamu nga ye alabanga gwe tolina waaka yenna yenna holiday package home waaka kiraasi waaka revision waaka nga yaabirina kale kwegamba mukazi wo gw'otobye naye n'asigala ng'ali awo omulengejeza so abaami bamikwano tweberere mu tumanye ki
chetuagala munange sigenda kusoka wano olunako waile wabula ngasinaba kusibula genda kwe bakakambuze ku bantu bano wamanga nabukira liliani senyonga Renard Josh Maiga ngono ali Netherlands tuina na Kalanzi Udaya ali Saudi Arabia Kason Mavado ndaishenga Shaina nagaifio na Matilda na Matovu na mfuma Winnie Christine Mary Baby Nulu Mary Juliet na msisi Lizzie Donna Smith ngono ye ali China na Miaus Livia Mariana Fati ne Shadia na Jengo mikuwa nombagaliza echire chironji ate tuwegweko wiki eri eja tuwabe na chiche tuwatu zen sika denze umza Mariam Ban. Abami. Abami Nabiemu Josh Maiga, Nabiemu Kason Mavado, Nabiemu Donna Smith, Nabiemu Walugwen Nabi Mama Ye Senyonga Renard. Senyonga Renard. No Sibanga to be by the way. Olaba Pachala bano. Bava omani senjega nyo mutu wafayo no andaga. Katinze na sifto isimanyi nti ondaba. Na jawedi nyari yonti munage. Mkulaba. Enanze naba muna imari ya mutu mirako. Nze gundi. Actually walo na umugo natumede koko mu program ya ngeiro mkaga. Ya ye iziti Muhammedi. Erinye dalandia denga sisako es. Na yesi ngati FD. Kwazi he was like, hey, it's been my first time mkubanga bantu mirako kupewa. Shitege. Abami berwane ko. Mba mulabie. Abami ateba inomu. Zeman sange ya mkubo jente ambulida. Okitegera ate oluusi mba singa nafuna time kumanya manya gabo oluusi nsobola olimanya naye ngaotuuka wano nga nkozeki nga ndi yabde so avaayo nange gwe nkolaki gwe ntebe ama baami mbagala of course nina kusinga kwagala baami singa oze singa teyali mwami singa nina kavuvi naba nono wama abaami kale mbagala nnyo mikwano nze omusana Carol Mariam mpozi nawe aliye ngayagala internship naffe oliwa nemba okuyita ku 0701966852 internship obayago kwa tire mikolo weekly fuwari wano bitu wengi nyewe tukola konyo nyo Waliwa abantu nga aliye yegomba TV, radio presentation, agalokola camera work, editing, production, editing, kwega byonna ebigwa mukowe lya TV, radio, byonna ebyo, presentation n'ebirala osobola kubanga ensonga ezo zonna zikwasaganya bulungi nnyo namba eno za gyobawa bayita bulungi bayikwasa okay leero tumira yoko tumira abaki abantu bona tugoberera okay yeah omenya ali nnyamu ku omu sagala bera bayasi okay yeah toina yali waka bogena kusanga kala kade sinamu eto omwana yatuka wamma munange gwe mutumire swaza mahadi yes ndaye njaga kusoka mkuru uno idigawe kifusali kuro na sanyu sanyu ni maji kwa saganya ulunji nyo ila mwebaza mwebali nyo se mwebali ita okay ni maji kwa saganya na ye abantu bangebe mpangala na vika mbagala nyo sijabamenya mama mchala na ya mchala mjeyo na awi kwa shumu mkatika mubana no si kumu kuwa wedi nyari ye kambuze usumu kuzala mchiti na sifu o inabu ogire yone kudependable news yo Oisolo kuzala mchiti Elu uzala mchala Ante wazala mchala, etu wazala Mariam Aine rinya Ate sa mfuna Musa asani za ugwangari Wanji, woye ka Hei, luacha ate mkuma nyisa Omuno nyeleze koko rutia Wangi Tusa wolo kusuka wao Nzo mzana karidi Mariam Ama msulevu lunji Mwela ba